enteekateeka oba oliawo okulabika nti babalumba mu maaso awo. Kaakati tutegedde okusinziira ku mawulire ge tulina akadde kano okuva mu ggwanga erya Iran. Bategeezezza nti waliwo improvement in the capabilities and the competence of country's air defense system. Chief of Staff w'amagye g'eggwanga erya Iran gwe bayita Muhammad Bagheri bw'ati bw'agenze maaso n'oluleka nti ategeezezza kakati okusinza ku intelligence ey'amawanga aga Bulaaya etegeezezza nti akaseera kano Iran n'okusinza ku satellite imagery oba bifaananyi ebiva ku satellite bategeezezza nti Iran mu kaseera kano bamaze okulabika nti balilocatinga anti-aircraft missile launchers. Anti-aircraft missile launchers bamaze ozirelocatinga kakati ziri kumpi ne nuclear sites zaabwe. Wano e Natanz ne Fordo bongedde okusimba, Abayirani bongedde okusimba anti-aircraft missile launchers. Ne tutegeera nti zino ezimu ze ziri most advanced. Waliwo ne gye bayita 300 system enkola y'omu Russia. Kati bagamba nti singa America ne Israeli batanula okugenda maaso n'okuba nti babakolako obulumbaganyi bajja kuba beetaasa. Kakati ba expert bagamba nti newankubadde ezimu ku zo zaakubwa mu bulumbaganyi bw'abakolebwako Israeli gye buvuddeko, bagamba nti air defense systems zaabwe zisigadde nga ziri intact era nga ziri repaired, zisobola okweŋŋanga omulabe. Okusinziira ku bye tugenda maaso n'okuba nti twetegereza S-3 enkola y'omu Iran, enkola y'omu Russia bagirina nti yemukozi basibiddeko olukoba singa ebintu binaaba bitabuse. Iran newankubadde bakyateesa n'eggwanga etibere America bakimanyi bulungi nti America oba Israeli basobola okuleka nti bava mu nteeseganya ne bagenda babakolako oba oliyaawo obulumbaganyi. Entunga ebigenda maaso n'okuleka nti bitambula. Iran balina n'obukwakulizo bwe bateereddewo eggwanga eriyitibwa erya America. Balina obukwakulizo bwe bateereddewo eggwanga lya America. Bagambye America bagiteeddewo obukwakulizo nti singa tuva ku by'okuweesa nuclear ne tubiviirako ddala, twagala tugende maaso n'okuba nti tutegeera mugenda tujjako natti era natti kikaaki munaazituzzaako oba nedda. Kati bimu ku bye bitugenda maaso n'okuleka ntulengera atuliriza okuva ali e Tehran. Naye nga security agencies n'okusinga intelligence bagambye nti Iran ayongedde okweteekateeka n'okwenyweza wali mu air defense system naddala awali nuclear plant eye Fordo neye Natanz nga bwe bitambula. Obadde muliriza mulungi era nga bulijjo ebirala ebisigadde aba news hour bajje bakwongera ebirala bye bajje mu